Okusinziira ku batuuze abeerabiddeko n'agaabwe nga akabenje kano kabaawo, bagamba nti emmotoka evudde waggulu ng'eri ku misinde emingi ennyo era okukkakkana kwe kulemererwa bw'atyo n'agiyingiza mu nnyumba ezibadde awo, wabula abatuuze bakira banoonya omugoba wa mmotoka eno ng'amazeemu omusubi. Oluvannyuma kitegeerekese nti mu nnyumba zino temubaddemu bantu oluvannyuma lw'okuba nga babadde bagenze kukola. Abatuuze bano bavumiridde ekikolwa kino kubanga abantu bangi bavuga batamidde era bateeka obulamu bw'abantu mu matigga. Omutwe guyingira ddala munda, ebyonoonese munda sinnabitegeera. Osuubira kivudde ku ki? Akabenje kano kavudde ku ki? Ku butamiivu, ku kuvugisa kimama ki? Gayinza okuba nga erina mekaniko kibadde mu mekaniko condition. Kiyinza okuba nga oluusi tebadde tesiba. Ye nannyini kizimbe kino Kironde Steven asabye okuddaabiriza ennyumba ye ssaako n'okusasula ebintu by'abapangisa be ebyonooneddwa munda mu nnyumba eno. Era n'ogwo omuzigo gwennyini lwakuba nannyini agusula mu tabaddeewo tetunnategeera bintu byo byonoonese. Nze mbadde wala nnyo mu kuziika. Era bwekyo bakubira essiro ng'amatu era nakatuuka ssaawa eno okulaba ki ekiriwo. Kati kuolwo kati ntuuse wana tindaba emmotoka y'ebidomola koze kiki ekyo abamatiza wali ebicupa by'omwenge oli byatiseeko nze waayi zaata anywemu naye kati kiriwo ti gamba nenywamu asanyuddemu kubanga wali ebidomola wali. Poliisi y'ebidduka e Mubende edduumirwa Heo Innocent etegeezezza nti emmotoka ewabye eneeyonoona ebizimbe ya kika kya lole namba UASA 180W era ng'obuzibu bwavudde ku biziyiza okugaana okusiba emmotoka n'eva ku luguudo. Ekimu ku kizimbe ekyonooneddwa kya dipo ya bbiya era ng'ebaddemu crate z'omwenge nga 5.